Abalunji, abanyumirwa embozi enunji, zibazi kutere duwayo, Ugandan lifestyle. Abana wakutela embozi enyuma, no subscribing, no tebowa, yoneyo joboli. Kumanga nange emberako, kubelako binji binji. Mwana mlenzi Emma Waswa, mwana mlenzi Edgar Wycliffe Asali, mwana hitira achima. So mipano jafimwa na abalimu diaspora, chobokola. Bera konyo ku Uganda lifestyle. Kubera wa mabalu wa gemba kusomede. Bakutera ko mzike ogwakabi. Olugambo lwe Uganda. Nubero!
okwo ha ono yayombye nani ono yalwanye nani ono yafumbiddwa ono bamukyaye byonna obisangako okwo so my just subscribe obereko ku Uganda Lifestyle. Nze Rebecca Jingle.